Government ingeita mu minisiteri y'ebyemirimu n'entambula olwaleero evudde n'enteekateeka y'okulaba nga bakomya obubenje ku nguudo. Omukolo guno oguyindidde ku Mistil Hotel mu Kampala gwetabiddwako abantu ab'enjawulo omuli minisita w'ebyentambula Jeno Katumba Amala, minisita Peter Lokeris, abakugu mu by'enguudo, abakugu okuva mu KCCA n'ebitongole ebirala. Wana abakugu ab'enjawulo bakubaganyiza ebirowoozo bwe bayinza okukendeeza obubenje ku nguudo era minisita omubeezi ow'enguudo Lokeris asinzidde n'ategeeza ng'enteekateeka eno bw'erina okwenyigirwamu abantu bonna kuba gavumenti si ekozesa yokka enguudo. Minisita era ategeeza nti ekisinga okuleeta obubenje buno abantu abasinga tebamanyi kukozesa bidduka ku nguudo na kuno kossa n'obutamanya gyenvuddewo omuntu okusobola okumuwa ekidduka n'ebisaanyizo okusobola okukolera ku nguudo. Minisita mu ngeri emu anokodde ekitongole kya KCCA ekikola enguudo nga tekirina ebikozesebwa bimala ekiviirako okukola enguudo ezitatuukanye na mutindo era bano wasabidde KCCA okukomya okukola enguudo nga tebannafuna bikozesebwa. Ate ye minisita w'ebyenguudo n'entambula Jeno Katumba Amala ategeeza nti enteekateeka eno ekigendererwa kyayo kwe kulaba nga bakendeeza obubenje ebitundu 5 ku buli 10 ono era agamba nti mu Uganda abantu 14 be bagwa ku bubenje buli mwaka na n'olwekyo basaanye okukwataganira wamu bakendeeza obubenje buno. Ono era ategeeza nti mu nteekateeka eno bakulaba nga bagaziya enguudo enfunda ezoonoonese nga kuno kw'otadde n'okusomesa abantu enkozesa y'ebidduka. Ani eno gye tutaddewo ekigendererwa kyayo kiki? Kendeza bubenje nokendeza abantu abafa enkozesa y'amakubo gafuulongo. Minisita era wano wasabidde bekikwatako mu biti eby'enjawulo omuli abatunda amafuta, kampuni z'amasimu, poliisi n'ebirala okukwatira wamu okulaba nga balwanyisa obubenje mu ggwanga. Olw'okuba nti ensonga eno ekwata ku bantu bangi basazeewo nti si ffeffekka nga minisita bekikwatako katwegatteko tulwanyise ensonga y'obubenje makubo. Ate yakulira ebidduka mu poliisi ni wabine anokoddeyo aba boda boda nga abakyasinze okukola obubenje ku makubo olw'obutaba na bubalirivu bumala. Wabula ono ategeezezza nti bino byogerwa buli lunaku nga ku luno asaba bateeke mu nkola ebiragiro bino. Niwabine era ategeeza nti n'emiwendo gya pamiti giri waggulu nnyo nga weesanga ng'omuvuzi adduka owa poliisi olw'obutaba na pamiti. Wano wasabidde abakola ku nsonga eno bakendeeze ku ssente ze basaba abantu ku pamiti. Ate minisita w'ekisikirize mu Ministry of Works and Transport mu Paalamenti asabye abatuukiriza enteekateeka eno nga bw'etongozeddwa olwo Uganda lw'enaawona obubenje obusukkiridde. Tunaava wano tulina okuwagira bajeti eno gye baleese tulabe nga abantu baffe bakuumibwa ku bano. Oluvannyuma bakoze omukolo gw'okutongoza enteekateeka eno nga gukulembeddwamu Jeno Katumba Amala. Robert Wamala, Florence Nabale, Delta TV, Amasukulumu.